Musaza Kyaddondo ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo mu Uganda ekya UNEB kifulumizza enteekateeka egenda okugobererwa ng'abayizi ab'ekibiina ekyomusanvu batuula ebigezo byabwe ebyakamalirizo ssabbiiti ejja era amasomero gawabuddwa gagoberera ebiragiro ebyateekebwawo okwekuuma obulwadde obwa Ebola. Ebigezo bino bigenda kutandika ku bbalaza ejja okutuukira ddala ku lunaku olwokusatu. Abayizi bano bagenda kuyambibwako abalondoozi ba disitulikiti 139, abasikawutu 12,239, abo abakuumi b'ebigezo 313,395, nga bano bagenda kuyambibwako ab'ebyokwerinda okuva mu bitongole ebitali bimu. Abayizi 83,218 be beewandiise okutuula ebigezo by'omwaka guno genda kutulina mbifo omutwalo gumu mwenkumi nyamu chikumi mu atano mbisatu eranga bano beyongedde kabayize emitwalo munana mwenkumi bili mulu enda mchenda mwenda okusinga kubatule bigezo by'omwaka ogwedde. Abayizi 58,317 be bagenda okutuula ebigezo bino nga babadde basomera masomero ga gavumenti nga bakola ebitundu 7 n'akawuzi kamu ku 10 ate babadde mu masomero g'obwannannyini bali 249,411 ebitundu 29 n'obuwuzi 9 ku 10. Abawala abagenda okutuula ebigezo by'omwaka guno bali 43,218 bye bitundu 5 n'obuuzi 9 ku 10. Abalenzi bali 40,492 bye bitundu 48 n'akawuzi kamu ku 10 ate abasibo okuveruzira abanaatuula ebigezo by'omwaka guno eby'ekyomusanvu bali 61. Abayizi abaliko obulemu abagenda okutuula ebigezo bali 12,316 era nga bano beeyongeddeko abayizi 17 okusinga kwa abatuula omwaka oguwedde b'ebitundu 42 n'obuuzi 8 ku 10. Bano bagenda kwongerwamu eddakiika endala 45 okusinga ku ezo ezigenda okuwebwa abayizi abalala abataliiko bulemu era n'abakugu abaweereddwa okubayambako mu bigezo balinnyisiddwa okusinga ku b'omwaka oguwedde abali 6,509 ab'omwaka guno bagenda kuba 923. Bajja kuwebwa obuyambi bwonna bwe beetaaga wano abatalaba bajja kubanga basobola okuweebwa obuuma bwabwe bwe bakozesa. Abeetaaga okugaziya ku nnukuta zibeere nnene nabo bajja kuyambibwa. Abeetaaga abalala okubayambako okubavunira ekyo ekiwandiikiddwa bekibuuziddwa nabo bajja kuweebwa obuyambi obwo. N'abalala balina obulemu obwa buli ngeri obw'engeri ez'enjawulo bonna ekitongole kibateekeddeteekedde era nga bajja kuyambibwa. Senkulu w'ekitongole kya UNEB Daniel Dongo mu bigambo bye ebivunuddwa Rose Nabukenya Mukasa Commission okuva mu UNEB agambye nti bayinvigireeta banaakwatibwa muze gw'okubba ebigezo baakusibwa emyaka 5 okusinziira ku tteeka lya UNEB. Abasikawutu n'abo bonna abagenda okwenyigira mu bukuumi bw'ebibuuzo abalabudde okubeera beegendereza singa tebabeere beegendereza ne bakkiriza abayizi okukoppa ebibuuzo nabo balina amateeka agajja okubakwatako. Mtuwa nako deyeteke ya bini mwomu kaga, na katundu tu wakasoka, katundu ga, na gama nti, singo omuntu yenana akume vibuza, vilaga jadira, ainzo kusibwa emyaka 10, ainzo kusibwa emyaka 5, mukomera. Ekitongole kya UNEB kigamba nti waliwo obubinja bw'abantu obwakwatiddwa nga bujja ku masomero ssente nti abali mu bubinja buno nti bagenda kubbira bayizi bigezo era n'abalala bakyanoonyezebwa. UNEB era esambaza ebyogerebwa nti ebigezo by'ekibiina eky'omusanvu eby'omwaka guno nti byabbiddwa ne biteekebwa ku mikutu eminyumiza wala egya social media egambye nti ezo ngambe ezibungeesebwa n'ekigendererwa eky'okujja abayizi ku mulamwa. Abayina zi WhatsApp enkola ez'okumutimbagano abatandise okukunganya ensimbi nga bagenda balimbalimba abayizi nti balina ebibuuzo bye batunda. N'agamba nti abakulu aba security bajja kubakwata era nga n'abamu ku bo bakwatiddwa. N'olwekyo abo abatanaakwatibwa bakyanoonyezebwa. Alabudde nti etteeka lya UNEB n'anokola ya katundu akabiri mu ettaano n'akatundu tundu akasooka ak'okubiri n'ak'okuna agamba nti gano makambwe nnyo era bajja kukwatibwa basibwe emyaka etasukka 10 etaka wansi wa 10.
Musaza Buddu district ye Bukomansimbi tetandikidde okugema kirwadde kya polio omutendera ogwokubiri olwaleero nga bwe kiri mu district endala okwetooloola Uganda olw'ebbula ly'ebikozesebwa ng'abaayo basazeewo kubyeyazika mu district ezinaasooka okumaliriza. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior ali Bukomansimbi. Gavumenti yaweereza Bukomansimbi dozi z'eddagala 480,000 ngali ya kugema abana abali wansi w'emyaka 5 ku byalo 254 naye ate obuboxi obulina okutambuza eddagala eryo buli 7 bokka ekiyinza okalubiriza omulimo gw'okugema. Kitegeeza nti Bukomansimbi yeetaaga obuboxi 254 olwo buli kyalo kisobola okufuna akaboxi akalimu eddagala lya polio. Okusinziira ku basawo, disitulikiti y'Ekyotera yegenda okwazika Bukomansimbi obuboxi bwayo nga Bukomansimbi egenda kugema polio ku lw'okubirirwa sabbiiti ejja nayo okumala ennaku 3. Nakyanzi Proskovia omukungu eyasindikiddwa Bukomansimbi okuva mu ministry y'ebyobulamu agambye nti kati ku budde buno bamaliriza okutendeka abasawo bonna ku saba kwatibwako ensonga y'okugema polio era watereddwawo ne ttiimu oba ekibinja ky'abakugu abagenda okulambula enteekateeka eno ng'etandise ku lw'okubiri paka lwena amalirizibwa. Abakoja baleke mvuma hale chinyimiriza ngaloza china ichi chigamba wesitege try any bidagala bifuka college. We don't want ourselves to face that kusaba muongere na chi na buli mtu muongere yona tujja kubanga tuisawo no obubaka bwo kugema kwa bulijjo omusawo oyo ajja kubeera mu kyalo ekyo ennaku 3 yegirisenga bw'asobola ne bweri basabo kyokola abatwayisa abakulembeze babyebuwangwa mututegeeze leero oba essabo liri mu kibira nga waliyo abaana omusawo akole ki. Kinajjukirwa nti mu gw'omunaana gw'omwaka oguwedde obubonero obukakasa nti eggwanga Uganda lyalumbiddwa akalwadde ka polio lwe bwazuulibwa mu muggalu biji e Kampala. Polio ndwadde enkambwe etawaanya abato omuli okubagongobaza okubalemaza wamu n'okubatta nga polio aleetebwa bujama. Kulasi BSFM ey'obujjajja Nantasingwa Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi. Musaza Kkooki obunkenke bweyongedde mbakozi ba disitulikiti era akaayi oluvannyuma lwa minisita Mmire Babalanda okulagira akakiiko akalwanyisa obukenuzi kanoonyereze ku mivuyo egyetobese mu ntambuza y'emirimu. Omusasi wa Fesozi Sekimpi Lwazi yalina ebikirawo. Minisita Mmire Babalanda ono yakola ku nsonga z'obwa pulezidenti olunaku lw'eggulo yalumaze mu disitulikiti akaayi ku kifo ekimanyiddwa nga ku Datiki ng'agezaako okuwuliza abatuuze ku nsonga zaabadde balumiriza abakulembeze baabwe zitatambula bulungi omuli enteekateeka z'ebyenjigiriza nga kigambibwa nti abasomesa bangi nnyo ab'empewo abaasigala ku lukalala olusasulwako mu disitulikiti eno erakaayi. Ekintu minisita kye yagambye kino kikonzibya nnyo enteekateeka za gavumenti era wano yasinzidde ne yeekokkola engeri enguudo embi nga naawe watenda okukola enguudo mu disitulikiti eno baazikola gadi bengalye era bano n'agamba nti abataddeko akakiiko aka State House akako akalwanyisa enguzi ngere nkyalira akakiiko kano katandikiddewo emirimo gyako. Akakiiko kano aka State House Anti-Corruption Unit katandikidde mu kitongole ky'ebyenjigiriza nga bano bakunya omu ku omu ng'ambuuza akana akataano n'okumanya omuwendo gw'abasomesa bameka abasasulwa gavumenti era bameka abali mu kukola emirimo mu kiseera kino. Minisita Beranda nga tannabulirayo yalese Erabudde bannarakaayi okukomya entalo ze yagambye nti zino zikonzibizanya ekitundu kyabwe n'emirimu obutatambula bulungi. Nsaba tukolere wamu buli kintu kyonna kijja kutambula nga kyagala naye gye tunaakomya okukuta emiguwa n'okulwana entalo tetugenda kugenda mu maaso mumpulira saagala kuddamu kuwulira Rakai ndooliiso kubanga abantu abalwanagana be bantu abatuula ku District Security Committee. Minisita Mmire Babalanda yayitibwa aladiswe Rakai Sara Kiyimba nga ayagala ajje ategeere emivuyo n'entambuza y'emirimu embi eri mu disitulikiti eno ngera ano Sara Kiyimba we yasinzidde n'alabula abakozi ba gavumenti okwewala obuvuyo bwonna obuleetera ekitundu kyabwe okuba nga kijjuddemu era nga kifumbekeddemu enkola y'emirimu embi. Ku lwa CBSFM Radio y'obujjajja nze Sose Kimpi Lwazi Rakai Kkooki. Musaza Kyaddondo abasuubuzi mu katale ak'ewandegeya bawanjagidde Ssaabaminisita Robinah Nabbanja Musaafiiri abataase ku bukulembeze obubatulugunya mu katale kaabwe. Omusasi waffe omulongo Nakato Jennifer katuwe ebikirawo.
Sigenze okwela sawa tano nga saba minister wa Uganda Robinah Nabbanja mutaka mukatale kano akawandegeya nechigendererwa ekyokuteekesa mu nkola ekiragiro kya President Yoweri Kaguta Museveni ekyokujja abeeyita abagagga mu butale bonna obwa government obutale buddizibwe eri abasuubuzi babwekulaakulanyize. Saba minister Nabbanja atandise na kulambula emidaala mukatale kano era nga atandikidde mu kitundu ewafumbirwa emmere eyo abasuubuzi gye bamubuuliridde ebizibu byabwe nga bamugamba nti obukulembeze obuliko bubatulugunya ate abandi nga bagamba nti obukulembeze obuliko babwagala. Abasuubuzi abogeddeko ne radio CBS bategeezezza nti balina essuubi nti saba minister wa Uganda wayingidde mu katale kano agenda kuleka buli kimu kigonjoddwa. Mayor Wekawempe Emmanuel Serunjoji Owedembe ategeezezza nti ng'abakulembeze basanze obuzibu era emu ku nsonga ekibye obugulumbo mu butale obwa gavumenti kwe kubeera nti buli muntu ajja awoza obuyinza yabujje mu State House olwo ne bateekako abakulembeze ab'ekyempatiira abatulugunya abantu baabwe. Bamuwa mudala gwa nyama owenyama ate bamuwa mudala gwa lumonde ebintu ebitagabibwa bulungi abantu abakwata emidaala emingi kye kimu ku bizibu abalala basidala gye bateekwa kukolera kukozesa ekyo kizibu kyakubi ekirala bwe bukulembeze abantu baagala obukulembeze bwe beerondedde okusobola okubatambuza so si kubawagikako buwagisi bukulembeze. Saba minister mukujja awerekeddwako minister wa Kampala Ajati Misa Kabanda iddi w'ekibuga Kampala Dorothy Kisaka wamu n'omumyuka we wamu ne arasisi wa Kampala washinana mu 8 katonyeze 8 CBS Radio Saba Sajja Kabaka zenna kato Jennifer Ewandegeya. Musaza buwekula emmere y'omuggalo gwa Ebola Mubende evuddeko okusoagana mu kitundu era kiwalirizza omubaka wa gavumenti Mubende okuyita olukiiko olw'amangu basala amagezi. Omusasi waffe Ssebuufu baana ba Kintu kabituwe. Ssebuufu baana ba Kintu katukomewo naye. Musaza Mawogola Kyaddaaki abakiise ku lukiiko lwa disitulikiti ye Ssembabule bakkiriza okutunda motoka za disitulikiti eno zonna enkadde ensimbi ezinaavaamu bagulire nnyini ntebe wa disitulikiti motoka empya neyafeesi yakulira ebyekikugu n'abakozi. Omusasi waffe Omulangira Jimmy Ssekabiito yalina ebikirawo. Kina jukira anti muzimu kuntula za kanso ekisanja ekikadde ezasemba eya Dr. Eli Muhumuza zaali zasimbira ekiteeso kine kuli nga abakiise bagamba nti engeri ekiteeso gye kyali kireetebwamu yali tegoberera amateeka eranga n'ekirala bekengera nti abaali bakitembeeta bali kutamu egenda ng'emmotoka zino bali baagala kuzeeguza ku busente obutone nnyo. Kati mu lukiiko olubadde lukubirizibwa Haji Elias Kasozi abakiise bonna awatali kwesalamu bakkiriza disitulikiti eno okutunda mmotoka zonna enkadde ensimbi ezinaavaamu obukadde nga 14 bongereko bagula mmotoka bbiri ng'emu ya ssentebe wa disitulikiti eno Patrick Nkalubo n'endala nga ya woofiisi yakulira ebyekikugu n'abakozi Kao Malik Mahaba Amoti okusobola okuyamba ku ntambuza y'emirimu disitulikiti okugenda mu maaso. Olukiiko luno lwe lumu abakiise bayisiza ekiteeso ekikkiriza abakulembeze b'eggombolola y'Olugushuulu okusolooza omusolo okumalira ddala emyezi mukaaga mu katale k'ente ke balina ensimbi ezinaavaamu obukadde 35 babwongere ku bukadde 20 bwe balina okusonjola ettaka yiika eziwera ddala 7 awagenda okuzimbibwa seed school ku buwumbi obusoba mu 3 eyabasakiddwa omubaka ow'ekitundu kino Shats Mushaule Kuteesa naye balenze gimesekabiito kulwa CBS wano e Mawogola. Musaza Busira abakulira munisipali y'Entebbe baweze ebizindalo by'okubyalo ne mbubuga nga bagamba nti bye bisinze okwemulugunyizibwako abakukunavu abakolera n'okusula mu kibuga ekyo. Omusasi waffe Kakooza George William yalina ebikirawo.
Ekikwekweto ky'okuwera ebizindaalo by'okubyalo ne mbubuga kikulembeddwamu akulira abakozi n'ebyemirimu ku Division B mu Munisipaali ey'Entebbe Dan Fred Lutaya ng'agamba nti ebizindaalo bino bibadde n'omugaso mungi nnyo ng'okutuusa ku batuuze amawulire ag'enjawulo naye kisinza okubireetera obuzibu y'enkola ababiddukanya gye bakolamu. Empuliziganya yagenda ekyuka, so bwe batugamba nti bakyalala megafoni ziri ku bizimbe waggulu olw'okubwatuka abane batebaka ebintu bivaako gyali mirungi nnyo ate kisozi kugobwa wano abantu baakuwummula. Ntebe alinaanye ab'obuvunaanyizibwa mwe muli n'olusozi waggulu eri, olwo olusozi luliko State House. Tebakyayagala mizindaalo gyogera bye batamanyi. Leero n'okyaza nze ne njogera ebyange, luli n'okyaza gundi n'ayogera ebibye, ne beebuuza nti lw'olisalawo okukyaza atasibazi kweyayogere alyogera ki? Ezo z'ensonga zirimu ebyokwerinda, zirimu ebyomunda ebikuuma butebenkevu, tulina kunuuna kuvvu ababadde baagala ebizindaalo ebyo. Era kati right now tulina okubino nayo biveeyo mukole method endala. So emizindaalo gye naleseeyo gya kwaziina, gya mizikiti gyokka, ate kubabba abasiraamu baasukka disipuliini, gikola ku ssaawa eyo ya kitiibwa na nnyo. Kwaziina sitole n'eggwa, bw'ogulwako nga bonnyini bakutabukira nti owaayi omuzindaalo gwakukubirawo katemba, kyetuvudde tugiyigganya giveeyo. Eyo bizinesi oba ebadde ekuyamba naffe ebadde etuyamba evuddewo, tetukyadde amabega ku ekyo. Mu kiwandiiko CBS kyerabyeko ekyabagiddwa ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka guno n'akisindikira woofiisi ez'enjawulo mu kibuga Ntebe n'awaako meeya w'ekibuga Ntebe, abakulira ebyobulamu, abakulira obutonde bw'ensi, abakwasisa amateeka awamu ne bassentebe b'ebyalo okubiteekesa mu nkola. Ku CBS FM ey'obujjajja, nze George William Kakooza, Ntebe. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze, tova ku ladiyo ey'obujjajja.